Poliisi mu kiseera kino eri mu kuwenja Josephine Namaganda agambibwa okuba nga yeenyigidde mu kuziika omwana w'omwezi ogumu kyokka nga n'ekyamuse tekimanyiddwa. Kigambibwa nti mu kuziika omwana ono yayambiddwako abantu babiri okuli Ssegawa n'omulala amanyiddwa nga Mpenkoni. Bagenda ne bayita Mpenkoni, ffe ne tufuluma ebweru. Ssegawa ne Mpenkoni ne bayingira ennyumba ne bakwata omwana wange ne bamuzingazinga mu busuuka. Omwana bamuzise manju wa nyumba. Mama w'omwana ono Nusfa Kizza ategeezezza nga bwe yajja n'omwana ono ow'omwezi ogumu ng'akaaba nnyo n'ekigendererwa eky'okumutuuma amannya. Nensula naye ewaka ku mmande ekiro ekyo. Naye omukyala oyo omwana yasula amunywesa amata n'amuwata Mpeko nnamba ey'amata. N'amuwa eddagala nga tamuweeza akabuto konna konna ne keepiyuula. Nnyina amuzaalira omusajja yamumuggyako asule naye wabula ku ssaawa 9 ez'ekiro kwe kujja n'amuzuukusa era n'amutegeeza ng'omwana we bw'afudde. Ono wabula teyamukkiriza na kulaba ku mulambo gwa mwana ono. Nali ngenda mubikkulako n'angamba omwana muleke tumubikkula. N'agenda ebweru ne mutabani we Alan omuto. Siri mumativu na nfa ya mwana lwaki bamuziise ssaawa 9. Saategedde nanziika gye bamuziiseemu. Agenda okukitegeka okuwulira nti omwana bamuziise ku ttooyi ku ssaawa 9 ez'ekiro. Omwana amubuuza naye teyaziika kati nembanga siri mu mativu. Abatuuze bavumiridde ebyakoleddwa era ne banenya ne poliisi y'omukikajjo obutakola kimala ku byabaddewo. Twatuuse ku poliisi, poliisi n'enkwasa ennaku simanyi oba bayamba bagagga bokka. Ne bangamba kyeyamaani abasindikira emisango egitaliiko ssente. Egiriko ssente lwaki tagibasindikira? Kati ogw'omufute guliiko ssente. Ne mugamba nti ogw'omufute guliiko ssente nti tekuli ssente ogw'omusango gw'omufu. Emu ebakwate kubanga babakutte ate poliisi yennyini n'ebata bonga bonga okusinza ku kyebagambye. Babaddemu babakwate bannyonnyole ekyabaziikisiza omuntu ekiro kubanga waneene mu Buganda tekitera kulabikalabika. Baba Nyazaala oyo akwatibwe agenda abitebye atunnyonnyola ensonga ki gye yasinziddeko okuziika omulambo ng'ali yekka ate mu budde obw'ekiro. Meya wa Kyengera Town Council Matthias Walukaga ayagala buli eyeenyigidde mu nsonga z'omwana ono akwatibwe. Agidde baziikule omwana oyo tufune postmortem kya okufa kwe kwavudde ku ki. Ne poliisi eri wano yeebuzaabuza ey'ekikajjo oyo muwummuza yeebuzaabuza ng'ate yabadde akutteko omu ku baziise ate n'amala n'amuta. Aninziizeemu ne mukwata naye era tatuyamba aga yeebuzaabuza talinaffe. Poliisi etegeezezza nga bwe yabakanyedda n'okunoonyereza. Tuwalirizo sindikayo bambega ku ground okuba nti no twetegereza embeera eno nga statement ziri mukolebwa era bwe tunaakiraba nti no kisaanidde tutandika okuba nti no tuziikulayo mulambo guno. Poliisi y'ensangi kitegeerekese nga bw'egenze mu kkooti okufuna olukusa olugikkiriza okuziikula omulambo gw'omwana ono basobole okugwekebejja.